Welcome to my YouTube channel. Nange social media nga bwesala olugambo. Baalusazembo Gabbie Ntaate aliro buto. Waliwo ebifaananyi ne video ezafulumidde ku social media nga Gabbie Ntaate ayambadde engoye eziri loose eziringa maternity ne batandika oddusala mbw'aliro buto. Gabbie Ntaate takiriza musalako kigambo n'agamba ye tali lubuto. Agambye okubeera olubuto si kibi nti alina obulwadde obumufudde okubeera bw'atyo era ng'akkiriza Katonda nti ajja muwonya. Ebyo byonna abyogedde ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Facebook. Posti ya Facebook energy attaching awo waggulu mu video. Mugirabe. Have a speedy recovery, Gabbie Ntaate. Mukama akuwonye.